الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد أبربي بفي أبرونجي أبسلام تي في مكسيرا نغاكانو تبا نغاتوتو سي ني بروغرامو يفي كواتاغانا ني صلاة ومونتو مايجيرا يبي كواتاغانا كصلاة نغان نبي صلى الله عليه وسلم biyotegeeza nti sallu kamara aitumuni usalli musaale nga bwe mundabye ensaala omurundi ogwasembayo twasembayo nga tugambye obanga kye twaliko yesifa ng'omuntu avuunamye twajjanga tuleeta hadithi ne mbufunze twatunuulira ng'omuntu senga aba avuunamye ateekeddwa okubeera nga emikono gye agezaako okujawula ku mbiriizi ze twaleeterako hadithi era omuntu bw'abanga avuunamye olubuto teruteekeddwa kubeera nga lukoona ku bisambi wabula ateekeddwa okuteekawo akabanga wakati we ne wakati w'olubuto lwe era ne tugamba nti nno bw'aba avuunamye ebisambi bino tebiteekeddwa kubeera nga bikoona ku ntumbwe wabula olubuto lulina okwawula wakati w'olubuto n'ebisambi ne tubeera nga twawula wakati w'ebisambi ne n'entumbwe twagamba nti hadithi nyingi nnyo era twazoogera mu sujuudu okwongereza ku we twakoma tugamba nti wayufarriqu rukubatahu kugamba ateekeddwa okwawula maviivi ge tegalina kwatagana wabula ateekeddwa okubeera nga agaawula bimaana nti amaviivi g'omusaaze tegalina kubeera nga gali wamu ng'ali mu sujuudi bw'ati ne gabeera nga gakwataganye lima thabata fi hadithi abi humaidin saidi olwa hadithi eva ku abi humaidin saidi wafiihi anna nabiya salallahu alihi wasallam nga mulimu nti anna nabiya salallahu alihi wasallama kaana idha sajada yalinga nabi sallallahu alaihi wasallam bw'avuunama faraja baina fakhidhaihi yateekangawo omuwaatwa wakati wa fakhidhaihi wakati w'ebisambi bye nekibeera nga kitegeeza nti wamuktada atafriij baina rukubatain wamuktadaahu kiba kitegeeza nti bw'aba nga yayawulanga ebisambi kiba kitegeeza nti n'amavivi oredi gaba gaawukanye aidan kati kiba kitegeeza nti amavivi ogw'omuntu asaala tegateekeddwa kubeera nga gakwataganye wabula asuna galina kubeera nga gaawukanye bwe kiba kisoboka ku lw'ensonga nti oluusi tuyinza okusaala nga tusaala nga tuli wafunda naye bw'oba osaala bwekka nga oyagadde okukola nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yakolanga yakolanga atya nabbi sallallahu alaihi wasallam kana yufarriju baina fakhidhaihi kana yufarriju baina rukubataini aidan agezangako okubeera nga ayawula wakati wa maviivi kati kitegeeza nti omuntu ali mu mbeera efaanaganako bwetyo ateekeddwa okubeera nga amaviivi tegali wamu ng'oli mu sujuud wabula oyina ogaawula olwa hadithi ya abi humaid asaidi nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yalinga asaala faraja baina fakhidhai yayawulanga wakati wa mavi wa ebisambi bye wayustahabu lahu ng'oli mu sujuudu ng'ovuunamye kiri sunna ayadhumma qadamaihi okubeera nga ebigere bye bikwatagana bimaana ina amavivi gaawukana ate ebigere nebikola ki nebikwatagana wa era nekibeera nga wayatawajjahu bi atrafi asabiihi n'abeera nga addira buno obugere obutono ne bubeera nga bwo abuweta
nebolekera mu atrafi asabiihi ibo obugere buno obutono nga bolekera ila alqibla eri ekibula wa ayarusal qadamaini ba'dhuha ma ila ba'dhi nebigere byombiri okubera nga abikwasaganya kati kiba kitegeeza nti bobera ngoyaga ekiri sunna omuntu ali mu sujud okubera nga obugere ebigere bino bikwatagana obugere buno nagezaako okubera nga bolekera ekibula bwaba asobodde enga yeyo embeera nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali nga ekyokusatu nasbul qadamain ebigere bino biba biina okubeera nga byesimbye so si bikola ngaabamu bwe bati ne bibeera nga abyaliridde wansi wabula ebigere biteekeddwa okubeera nga bisimbe ku lw'ensonga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi era yeemu mathabata fi tirmizi anna nabiya sallallahu alaihi wasallam hadithi ngeri mu sunan tirmizi anna nabiya sallallahu alaihi wasallam anti nabbi sallallahu alaihi wasallam amara an nadha alyadain okubeera nga tuteeka ebibatu byombiriri wansi wanansiba oba wanansib alqadamain n'okubeera nga tusimba wanansiba alqadamain okubeera nga tusimba ebigere bimaana ebigere birina kubeera nga byesimbye nga tebiri nti omuntu abyaliridde wabula biteekeddwa okubeera nga byesimba kati bwe byesimba teweerabira nti okwogera kwe twogedde nti buno obugere omuntu ayina okubeera nga agezaako okubwolekeza ekibula kiba kitegeeza ki nti obukongovule oba obukongovule buno obwemabega buba bwesimbye nga buli waggulu kati buno obugere ne bubeera wansi omuntu nagezaako okubeera nga ebigere agezaako obugere buno okubwebimaana ajja kubanga abuweseemu bwolekere ekibula tugamba oba okubwolekeza ekibula tugamba nti hadithi nabbi sallallahu alaihi wasallam wa ama istiqbal alqibla bi atrafi alasabi bima thabata anna nabiya sallallahu alaihi wasallam nabbi sallallahu alaihi wasallam yagezangako istaqbala bi atrafi asabiihi alqibla yayolekezanga enwezo obugere bwe buno oba enkomerero yaabo bi alqibla ekibula tugamba era mina sunna omuntu omusaaze ngaali mu sujud yustahabu an yufarrija baina asabiihi obugere buno ayina okufuba okubeera nga abwawula lima thabata fi tirmizi olwa hadithi eri mu sunan tirmizi anna nabiya sallallahu alaihi wasallam tugamba nti wafataha asabia rijilaihi ti nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yabeeranga mu sujud obugere buno teyabugattanga wabula yabwawula mu sola wa ama alqadamain baduha bibad ebigere bibeera wamu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam rassa baina qadamaihi nabbi sallallahu alaihi wasallam yabeeranga ngaagatta wakati webigere bye byombiriri kati assunna ebigere bikolebwa bitya nti assunna ebigere birina kusimbibwa nebibeera nga byesimbye n'ofuba buno obugere okubeera nga obuweta ne butunula mu kibula bwe kiba kisoboka n'okubeera nga ebigere bino obigatta nga hadithi bwe zitunyonyodde oba nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yatuyigiriza mu hadithi eva kwa Naami ibn Saad ategeeza nti anna nabiya sallallahu alaihi wasallam amara biwadhi lyadain nabbi yatulagira okubeera nga tuteeka emikono wansi wanansiba alqadamaini ebigere ne tubeera nga tubikola ki tubisimba ngera bwe tuzze tulaba wa ama nga tuvudde ku bigere tuli mu sujud wa ama alkaffaani naye ebibatu
bino byombiriri faistahabu ayakuna ayakuna hiyala almankibaini bine bibatu bitekeddwa okubeera nga biteebedde mu bibegabega. Tuina sifa za mirundi ebiri. Sifa esooka ey'ebibatu bw'obanga oli mu sujud biteekeddwa ng'ovuunamye okuteebera mu bibegabega hiyala almankibain au yakuuna oba ebibatu bino hiyala udhunaihi biteekeddwa okubeera nga biteebedde ku matu ge kati hiyala udhunaini au ilwajihi oba ekyenyi kati kiba kitegeeza nti fahuna sifatani kati wano emikono gino ebiri ng'omuntu senga abeera mu sujudi gina ebitendo bibiri ekitendo ekisooka asifatu lula an takuna alkaffani hadhwa almankibain hiya an takuna alkaffani hadhwa almankibain kugamba okubeeranga ebibatu bino byombiriri nga bitebedde mu direction ya ebibegabega wa dalilu dhalika ma thabata fi abi daud bi isnadin sahih nga hadithi bweyajja mu sunan abi daud bi isnadin sahih anna nabiya sallallahu alaihi wasallam nti mazima nabi sallallahu alaihi wasallam kana idha sajada nabi sallallahu alaihi wasallam yalinga bwavuunama wadaa kaffaihi yaddira oba yateekanga ebibatu bye hadhwa mankibaihi okubeera nga biteebera mu bibegabega bye bimaana nga bwavuunama ebibatu n'ebibegabega nga ebibatu biteebedde mu bibegabega kati eyo ye sifa esooka bwovuunama ebibegabega bw'ogenda okuteeka ebibatu byo n'oteeka wansi ebibatu ebibegabega nebiteebera mu bibatu nga obadde oli mu sujudi embeera ey'okubiri ayakuuna hadhwa udhunaihi nti ebibatu bino okubeera nga biteebedde matuuge fadalilu dhalik mathabata fi sunan abi daud daliru yekyo era ye hadithi eri mu sunan abi daud bi isnadin sahih olwa sanadi entuufu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam nti mazima nabi sallallahu alaihi wasallam kana idha sajada yalinga bwa avuunama wadaa kaffaihi yateekanga ebibatu bye hadhwa udhunaihi nga biteebedde matuuge bwe yagendanga ku sujudi bw'obanga ovuunamye kiba kitegeeza nti nno engalo zino oba ebibatu bino biba bijja kubanga biteebedde mu matu wa fi muslim anna nabiya sallallahu alaihi wasallam nti mazima nabi sallallahu alaihi wasallam kana idha sajada yalinga bwavuunama sajada baina kaffaihi yavuunamanga wakati w'ebibatu bye bimaana nga ebibatu omutwe gubeera wakati wa bibatu byombiriri kiba kitegeeza nti emikono nga giteebedde mu matu gano nga hadithi bwe yagambye hadhwa udhunaihi kati ate eno hadithi egamba nti sajada baina kaffaihi yavuunamanga wakati w'ebibatu bye byombiriri kiba kitegeeza nti emikono bw'obanga oli mu sujud giteekeddwa okubeera ku mbeera ebbiri embeera esooka okubeera nga giteebedde mu bibegabega embeera ey'okubiri okubeera nga emikono ovuunamye nga mu kuvuunamaakwo omutwe guli wakati w'emikono ebiri nga hadithi bwegambye nti kana nabi sallallahu alaihi wasallam yasjudu oba kana idha sajada sajada baina kaffaihi byavuunamanga wakati w'ebibatu bye byombiri kati bwetyo embeera nefaanana bwetyo mu mbeera y'emikono gibeerawa singa oli mu sujud embeera y'emikono
jitebera ima mukibega bega oba okubeeranga emikono ovunamye wakati wajo emikono nijibeeranga jitebedde oba jiri kugundi yemu ku levo yemu na matu kati bwetyo ye asujudu bwefanana era mubimu ebi ku mikono wa yustahabu ayadhumma asabi'ahu ekiri sunna ngoli kusujudu emikono okubeeranga engalo zino ziri zikwataganye nga nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bwe yazikwataganyanga wayastakbilu bihima alkibla era emikono gino najyolekeza najo ekibula wabula emikono togikola bwoti wabula giina kubeeranga gyolekedde ekibula kama thabata dhalika fil bayhaqi bi isnadin sahih nga bwe kyakakata mu sunan al bayhaqi bi isnadin sahih anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dhamma asabi'ahu nabbi yagatta engalo bimaana teyazaawula wali mu bugere twalabye nti bwawulwa ate atrafu lkadamain nezitunula oba nebutunula mu kibula naye ate bwe tuzze ku ngalo ate zo engalo dhamma kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yadhumu asabi'ahu nga bwe hadithi bwegamba nti dhamma asabi'ahu wastaqbala biatrafihima alkibla kati buno enweze engalo nezibeeranga azolekeza ekibula mu mbeera efaanaganako bwetyo tuli mu sujud wayaqulu era yabeeranga agamba nti subhana rabbiyal a'la nga ali mu sujud nga bwe twajja nga adhikari tuziraba nti subhana yatukula rabbi yal a'la omulezi wange owa waggulu subhana rabbiyal a'la yatukula omulezi wange oyo owa waggulu subhana rabbiyal a'la nga omuntu bwabeera mu sujud ali avunamye abeera nga ayogera ebigambo ebyo nga ali mu sujudi subhana rabbiyal a'la eri twalaba subhana rabbiyal azim nga bwe kityo bwe kyali era ne twogera ku bigambo nti wabihamdihi ebigambo byabamanyi ebiri ku kazi oba ku ziyada efaanaganako bwetyo bwabeeranga omuntu abadde mu sujud amaliriza okuvuunama tulabye sifatu engeri y'omuntu gyavuunama engalo zibeera zitya ebigere bibeera bitya abaffe ayina kwawula wakati we w'olubuto teruyina kubeera nga luwaniriddwa bisambi n'ebisambi biteekeddwa okubeera nga tebiwaniriddwa maviivi oluvanyuma thumma yarufau ra'asahu mukabbiran bw'amaliriza okubeera nga abadde mu sujud thumma yarufau ra'asahu mukabbiran ay yarufau ra'asahu min assujudi ila aljalisati baina sajidatain oluvanyuma asitula omutwe gwe okuva mu sujud abeere nga atuula naye mu kiseera ky'okubeera nga omuntu avaayo wansi wabadde avuunamye ateekeddwa takbiratu intiqal emujja wansi wabadde avuunamye okubeera nga asitula omutwe gwe ateekeddwa okubeera nga aleeta gye bayita takbiratu lintiqal n'agamba nti allahu akbar bimaana nti nno mu kiseera ng'avaayo eyo takbiira wagireetera so si nga enkola emu abantu bwe bakola oli n'akeesa enkya n'ajyogerera wansi allahu akbar oluvanyuma n'asituka oba n'ajjayo omutwe n'abeera nga atudde bw'amala okutuula bw'ati n'agamba nti allahu akbar si bwe kiri eki embeera eri etya yarufa ra'asahu asitula omutwe gwe qailan nga bw'ayogera ekigambo allahu akbar nga ayogera ekigambo allahu akbar lima thabata fi sahihain
nga hadithi bwe yajja mu sahih Bukhari ne sahih Muslim min hadithi Abi Huraira, mu hadithi ya Abi Huraira tujogera mu bitundu tundu nga egamba bwe yatuuka egamba thumma yukabbir hina yahwi sajidan, oluvanyuma yaletanga takbira mu kiseera nga avuunama, thumma yukabbir oluvanyuma nagamba nti Allahu akbar oba naleeta takbira hina yarfau rasahu min assujudi, mu kiseera nga asitula omutwe gwe. Kiba kitegeeza nti ekikolwa kitambulira wamu n'ekigambo. Abamukyamu okubeera nga omuntu aleeta takbira ng'ali wansi, ekyo kyawukana ne lafuzu ya hadithi oba enjogera ya hadithi. Kiba kikyamu omuntu okuleeta takbira ng'amaze okutuula. Kyentegeeza mu ekyo kyeki? Omuntu okyali omutwe guli ku ttaka n'ogamba nti Allahu akbar n'olyoka osituka, ekyo kikyamu. Embeera ey'okubiri eyetera kukolebwa bayimaamu nga beewala abantu okubasooka okubeera nga basitula emitwe, n'alyoka avaayo n'amala okutuula n'agamba nti Allahu akbar. Ekyo kyawukana ne sunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru hina yarfa' ra'sahu min assujudi, mu kiseera kati kyovolaba nti nno yarfa' ra'sahu mukabbiran ay qa'ilan Allahu akbar, asitula omutwe gwe mu kiseera ng'ava ku sujudu ng'agamba ekigambo kino. Bimaana ekigambo kitambulira wamu n'ekikolwa mu mbeera efaanaganako bwetyo, okugenda ng'agenda mu aljalsatu baina sajidatain, oba aljalsatu baina sajidatain okubeera nga atuula wakati w'envuunama ebbiri. Era ezo okwo kutuula okuli wakati w'envuunama ebbiri rukunu min arkani swala, mpaji mu mpaji z'eswala. Wafi hadithi lmusii salatahu, mulimu hadithi ya musii salatihi, omusajja yajja na nabbi sallallahu alaihi wasallam atudde muzikiti, nabbi namuyigiriza eswala yamugamba thumma jilis hatta tatma'inna sajida, oluvanyuma tuula, bimaana bwova mu sujudu tuula hatta okutuusa tatma'inna sajida, okutuusa wonootebenkera, tatma'inna jalisa okutuusa wonootebenkera mukola ki? Mukutuula oli mu sujudu, ovuddeyo ovayo Allahu akbar ogendo otudde bwotuula, toyina ate mukuva mu sujudi ate noddayo. Wabula nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali ayigiriza omusajja alladhi asaa fi salatihi yamugamba thumma jilis oluvanyuma tuula hatta tatma'inna jalisa, okutuusa wonootebenkera mu kuvuunama. Ku nsonga eyo omuntu avudde mu rukuo mu sujud mu kuvuunama akomyewo okutuula, yajilisu muftarishan yusrahu nasiban yumnahu, atuula nga muftarishun yusrahu. Ekigambo iftirash kwe kubeera nga omuntu ayalirira okugulu kwe okwa kkono, nasiban yumnahu okugulu okwa ddyo n'abeera nga akusimba. Kiba kitegeeza nti omukugulu okwa ddyo okwa kkono kwalirire. Wayajiriso alaiha, bwomala okwalirira wansi esunna kwe kubeera nga okutuulako, wayansibu rijulahu alyumna okugulu okwa ddyo n'okusimba. Wahadhihi hayatu ljulusi baina sajidataini, entuula omuntu gyatuula wakati w'envuunama ebbiri nga atuula atya? Ayalirira okugulu kwe oba ekigere kye kino ekya kkono n'abeera nga akituddeko, ona yansibu alyumna okugulu okwa ddyo n'abeera nga akwalirira akusimba. Lima thabata
في صحيح مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها وروا حديث صحيح مسلم تنمزبوا عائشة رضي الله عنها التجزاتية انتي كان النبي صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير نبي صلى الله عليه وسلم يلينغا أقرأ الصلاة نتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين نقصما nga asoma al-Fatiha oba alhamdulillahi rabbil alamin wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'asa biyalinga avunami omtwegwe teyaguleka nga guli waguru wa lam yusawibu irate yagusanga walakin baina dhalik yabiranga makati wa kana idha rafa'a ra'asahu min ar-ruku' yalinga bwasitula omtwegwe okugujja oba biyalinga akutamulukuka لم ngakutamul kusalam yasjudu hatta yastawiya qa'iman tiyadanga mukuvuna mukujja konga amaze kutula kuyimirira ne yesimba wakana idha rafa'a ra'sahu min as-sajda atibu yajjanga omutwegwe nga agujje musujud nabiranga atudde lam yasjudu tiyadanga mukuvuna hatta yastawiya jalisan okujja ko nga amaze kutula ni yenkana nkana mukutula wayakana yakulu fi kulli rak'atayn yalinga agamba mubulira akebiri attahiyatu nga soma attahiyatu wakana yufrishu rijlahu alyusra yalinga ayalirira wanwe wali shahid muhadithi eno wali ekigendererwa kyaffe wakana yufrishu rijlahu alyusra nabi sallallahu alaihi wasallam yalinga ayalirira ekigereke ekyakono wayunsibu alyumna era nga asimba okugulu kwe okwaddio wakana yanha nabi sallallahu alaihi wasallam yalinga agana an ukubati shaitan entula ya shaitani musola entula ya shaitani musola kwekudira ebigere byombiriri noberanga otunuziza ebigere byo ebibiri noberanga obyaliride wansi waguru ne watunula wansi ne watunula waguru byombiriri ekyo kiba kikyamu yanha an ukubati shaitan wakana yanha an ukubati shaitan wayanha ayaf rajula ayira nabi sallallahu alaihi wasallam yalinga aziza omsajja ayufrisha ayaftarisha rajulu dhira'aihi iftirashi sab'i nga nabi sallallahu alaihi wasallam yalinga aziza omuntu okubeeranga ayalirira emikono gye nga bw'olaba iftirashi sab'i engeri ensolo zino enkambwe bwezibwama nga bw'olaba embwa